and the best broadcasting around town. KKTV. The inspiration. And the best broadcasting around town. KKTV. The global experience. The might. The power. And all you need with KKTV. We are your broadcasting experience. You are watching KKTV. Bannayuganda mwenna abakatwe yonga ko wano. Bannayuganda mwenna mbaniriza abakatwe yonga ko wano. Sijja kubuuza olw'ensonga embeera gye tulimu ya kiyongo bero nnyo, embeera gye tulimu tena bakutereera nga bwe tugyetaaga. Nja kwebaza mwenna mwenna, nja kusooka okwebaza mwenna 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 abavuddeyo ne mukola attack ku buli wamu. Nja kubeebaza mwenna mwenna mwenna, nja kubeebaza mwenna mwenna okuba nti muvuddeyo ne mulwanirira eddembe lya munnaffe Kajubi Fred Lumbuye. Nze nno ebiseera ebisinga abantu abasinga bo baba bamanyi nti Katonda taliiyo mu ggwanga mu nsi. Abantu abasinga mwenna buli omu ebintu abiraba bubwe, buli omu ebintu abiraba bubwe. Naye kye mbadde nsaba nga ntandika live yange ne lunaku olwaleero, buli omu akole lolo ye, buli omu applying lolo ye. Kajubi Fred Lumbuye yakwatibwa, njagala mpulirize bulungi. Bwamala okukwatibwa, Ferendu kitegeera nti Fred Kajubi Lumbuye akwatiddwa. Naye njagala mumbuulire abali ku live eno, njagala mumbuulire abali ku live eno, Fred Kajubi Lumbuye ekisookera ddala teri yali ayogeddeko naye kigambo kyonna. Nkiddamu, Fred Kajubi Lumbuye teri yali ayogeddeko ne Fred Lumbuye kigambo kyonna. Teri yali ayogedde na Fred Kajubi Lumbuye kigambo kyonna. Okuva Kajubi Fred Lumbuye we yakwatibwa, teri yali alabye, teri yali alabye ku teri yali awulidde ku ddoboozi lya Fred Kajubi Lumbuye, teri yali afulumizza ku kifaananyi kya Fred Kajubi Lumbuye. We nkubuuliza gwandaba nti Kajubi Fred Lumbuye olowooza ali ludda wa? Ekyo kibuuzo. Gwandaba, okuva lwe bakwata Fred Kajubi Lumbuye teri yali afulumizza kifaananyi kya Fred Kajubi Lumbuye. Question number one. Question number two. Teri yali afulumizza ku kigambo kyonna nti Lumbuye kifaananyi kye kyekino ku social media oba Lumbuye atunula bw'ati. Eyo question number two. Question esembyeyo gye neebuuza nze nga nze. Bino bye njogera, eno this is my opinion. Sirina gwe nnumba, sirina muntu yenna gwe nfokasinzeeko kukola video eno. Fred Kajubi Lumbuye, government yettake tennaba kuvaayo na kiwandiiko kyonna, tennaba kuvaayo na press conference yonna ekwata Kajubi Lumbuye. Mukiwulira bulungi, njagala mbaddiremu. Okuva Fred Lumbuye lwe baatugamba nti yakwatibwa, tewali yali alabye ku kifaananyi kya Fred Lumbuye. Njagala mumbuulire wano abandaba, aba ffenna ab'enkyukakyuka tugenda n'ekifaananyi kye tulabye ne tukkiriza nti omuntu kituufu mulamu oba omuntu ali wano oba omuntu ali wano.
njaga na mumbu ulire ani ya lalabe kuchifana ncha Fred Rumbuye nga bachi postinzi e wantu wona ti Fred Kajubi Rumbuye alimo prison oba alimo custody oba government ya wano yemulina oba government yeri yemulina njaga na mumbu ulire government ya waje waliola bie katugeze government yetake netu kesa wa ya kakati nga tena fulumya information yo na ekwata ku Rumbuye tugenda munna kumeka bane njagala bana Uganda mwebuze ebibuzo nga muli bantu bakulu atenga mutegeera atenga naba mumu asomako njagala mumbulire Kajubi Rumbuye ani yalala bekifana nyichenga kisasanyiziddwa ewantu wonna njagala mumbulire ani yali alabye Kajubi ngayogedde n'omuntu yenna omuntu yenna aveyo ambulire nali njogeddeko ne Kajubi Rumbuye era Kajubi Rumbuye yali mu mbeera bwati era ali bwati ensi ezisinge zaakulaakulana tebasobola kukwata muntu ne babala essaawa ezo zonna nga tewali muntu yali alabye ku muntu gwe baakutte njagala mumbuulire olaba omuntu bamukwata be bakutte Kenya tebabazizzaayo Uganda temwabalabye era namanya tebugalina era n'ab'enganda zaabwe tebamanyiwe bali njagala mumbuulire mwawulidde konga government ya Uganda okuleka bino bibateekayo ku social media ne batuwa mawulire ag'obulimba ne bateeka mawulire ne bateeka ensi ku bunkeke nga bo bayina bye bayisaawo mwalabyeko ekifaananyi kyonna ekiri entebe ku airport nga Rumbuye Fred adipotingibwa nga kubanga oliyemu yabagambye nti bannamawulire bagenda kukola ki mwakirabye eyo mwebuze gwandaba Rumbuye yali ludda wa muve mu bya propaganda muve mu byaki buyino gwenkuwadde kati webuze Rumbuye yali ludda wa gwandaba bwe bitu bye byatandike ttake nga munnamawulire bamaze okumuteeka mu asidi bamusse ne batandika okukola ki okuteeka wembeera nga gye mulaba essaawa ya kakati mwebuze gwe webuze mutima gwo Rumbuye Fred wamuwulidde konga ayogera ekigambo n'ekimu eri omuntu yenna. Walabe ku kifaananyi kya Fred Rumbuye nti Fred Rumbuye bamusibidde wano Fred Rumbuye ekyo kino kifaananyi kye okuva le twalabe ekifaananyi ky'emmotoka eyettake nga parkings nga Fred Rumbuye yakwataka video. Ani yali ampulidde awulidde konti Fred Rumbuye ali wano. Era ani yali awuliddeko nti Fred Rumbuye ani alalabye ku Fred Rumbuye nti ali ku page y'omuntu bwati abantu abali ku ground ettake teriyo muntu n'omu yafulumiza kifaananyi kya Rumbuye nti Rumbuye wuna ali wano twebuuze mitima gyaffe nti Rumbuye yali ludda wa muleke kubisibwa bantu twebuuze Rumbuye yali ludda wa okitegedde nange nzenze nnyini nebuuza Rumbuye yali ludda wa olw'ensonga sinnalaba kifaananyi kya Rumbuye kyonna tulaba bifaananyi bikadde era bye tuteekayo tetunnaba kuwulira ku ddoboozi lya muntu yenna akugamba nti Rumbuye namusanze wano mu custody bwet Rumbuye yali wano Rumbuye ensi bweti yemulina era yakonfaminze nti Rumbuye ensi bweti yemulina njagala mumbuulire taki wawuliddeko omwogezi wa take yenna oba munnamawulire wa take yenna eyakugambyeko nti Rumbuye ali mu custody za take era Rumbuye wuno wano bannange bannayuganda twebereremu twebuuze muli omu yebuuze Rumbuye yali ludda wa twebuuze Rumbuye okuva le bamukwata government ya wane ya Uganda etugamba nti government nti Rumbuye yemulina Rumbuye yali ludda wa bannange twebuze Rumbuye yali ludda wa Rumbuye ateko kubanga Rumbuye yafa njagala mumbulire ekintu kimu Rumbuye Fred okuvale bamukwata siuliranga yo muntu no munga lese dobozi lya Rumbuye siuliranga ko kifana sira mango kifana nicho na ndi kifana nche kino abali ku ground teri yali atugambye nti kifana nche ya Rumbuye che kino na yewe ebuze Rumbuye ali ludda wa tuli mukutia ngaffe
abalwanirira eddembe ly'obuntu olw'ensonga tetumanyi Lumbuye wawaali. Sawa yonna Lumbuye bamukolanga bwe bakola omusajja owa Saudi Arabia. Bannange twebereremu, tubeere bantu bakulu, tutegeere Lumbuye ateekwa okuba alimu akabadi akalala. Lumbuye ateekwa okuba ayinamu akabadi akalala. Banneeka mbabuulira abali ku live kuno, tulinze ne sawa yalira bamutu asuze tetwebase. Owulira, twasuze tetwebase nga tulinda amawulire agava ku kisaawe Entebbe. Lumbuye atuuse, amawulire gaagano gakugamba Lumbuye tannaba kutuuka mu ggwanga Uganda. Amawulire agamu gawoza Lumbuye yatuuse, amawulire agamu gagamba tetunnamulaba, tetunnaba kuwulira muntu yenna ava yakugamba nti Lumbuye yazze ku kisaawe Entebbe. Oli emu eyatugamba nti agenda kumuleeta, Lumbuye ali ludda wa? Banetubeere serious, Lumbuye ali wa? Buli omu agende ku Twitter account, buli omu agende ku Facebook eze ttake, buli omu agende ku Twitter account eze ttake, tubanje omusajja waffe Lumbuye yateko kubali mu akabadi akalala. Bannange Lumbuye yateko kubali mu akabadi akalala. Lumbuye yateko kubali mu akabadi akalala nga tali yekka. Olw'ensonga embeera gye tulaba mu nsi, abantu bazze babawamba nga babazirwana ne babatta. Abantu babadde mujjukire, Museveni yasinga okuba omusajja omutemu ennyo mu nsi muno. Olaba attira omuntu ku nnyonyi ne bamuwa obutwa n'afiira ku nnyonyi mu ntebe. Kati ate olw'ono, olaba omusajja atuuka ekiseera omuntu alinnya ennyonyi n'ava gy'ava n'afiira mu kkubo nga yalinnya ennyonyi nga mulamu. Nyakayirima mwamulaba bamutuusa afudde. Okitegeera? Bamutuusa afudde. Bannaye twebereremu. Tweberere buli omu akole kisoboka kyonna tubale tulabe Lumbuye yali ludda wa. Atisi tulabe kifaananyi kya Lumbuye nti ali wano oba bamutadde wano oba bamuterese wano. Ne tunawo kulaba kifaananyi kya musajja yenna ayitibwa Lumbuye nti wuno wano. Kitegeera? Tunawo kulaba voice ya Lumbuye yenna nti voice ya Lumbuye yeno. Tunalaba kifaananyi kyonna nti waliwo yagenze n'amulaba mukomera ettake nti yuuno. Kati twebuuze muti mitima gyaffe, Lumbuye yali ludda wa? Bannange tugende maaso n'okubanja Lumbuye, omusajja waffe bagenda kumututtako nga tuli mu kuloba. Tugende maaso tubanje Lumbuye, tuongeremu amaanyi tubanje Lumbuye. Bajja kumuleeta bwabanga mulamu, bwabanga ayina ekizibu kye yafunye nga mufu bajja kumutuwa. Tubanje Lumbuye nga bwe tukola bulijjo, tuongeremu amaanyi. Tugende ku Twitter account zonna ez'ettaki, tugende ku Facebook account zonna ez'ettaki, buli omu asindikeko message ng'asaba Lumbuye akomewo, ng'asaba Lumbuye afune eddembe lye. Naye tuli mu kaseera akazibu, tewali amanyi kati nti ali safe. N'olaba omusajja asiriwalira ku Facebook nga bw'olaba omusajja ono akana akagege kana akagege kaani keena aleemuka kanyereko Muhammadi. Naye gwe mwebuuzeemu nti ensi bw'eneekyuka munaddawa? Mulowooza abaali ku Obote ne ku Amini bo tebaalina baŋŋanda zaabwe? Mulowooza mmwe abakola ebintu bino mugenda kudda wange ensi ekyuse? Mulowooza Museveni yagenda okubeera mu bukulembeze paka ebbanga lyonna? Naffe tubalinze, temulowooza nti tubalaba? Naffe tubalinze, sawa yonna ne kimala kibomoka bw'ekiti mujja kutya nti abantu babadde batumanyi? Nammwe tujja kubakolanga bye mutukoze, mukakase nti abantu babadde batumanyi nti batulondoola. Naye bannaye nkuba omulanga ku Facebook kuno, tunoonye Lumbuye wawaali. Lumbuye ateko kuba ayina ekizibu kye yafuna nga batyo mulaga abantu, kuba lwaki tebamulaga? Senga Lumbuye abadde nti bamukwata ali mikono mituufu, nga ali mikono egye Uganda oba egyettake, lwaki tebatulaga Lumbuye nti y'ono? Lwaki tebajja ekifaananyi kya Lumbuye nti kye kino? Bannange tubanje Lumbuye, twongeremu amannya agabanja Lumbuye. Buli omu agende ku Twitter account ez'ettake zonna tuzaatakinge, tubanje Lumbuye.
tugende ku Facebook account tuza attacking tubanjeru mbuye tewachi alicha kola chilala Facebook gemanyi gafege twasigaza Museveni agenda kola soboka chonna okulaba nga anafu ya buli mbera ejjawo mu Uganda ngeyagala kuleta enchuka chuka nile tuina che tugenda kuchusa twasalawo twasalawo teri agenda kuzikiza tuino kubanja lumbuye Fred paka lwana arabika buli omu akola soboka chonna tugende ku Twitter account tugende ku Twitter accounts tu attacking abasajja betake batuwo muntu wafe kubanga bamukwatira take bamukwatira take ensi ya take tuwo muntu wafe kubanga tevanga yokuogera chindu chonna bo muntu wa mwe ahali wano na wana government ye take ba ambassador zibonna teri ayinza kuogera nti lumbuye Fred ali wantu wano na wana mumuloza lumbuye Fred ali ruddawa tubere sincere lumbuye Fred ali ruddawa bile benda tubiyogera na yani ama nyirumbuye Fred watufu wali oyo Museveni nachie malira taina kya tasobola kula mbula mu bwenseno ulaba lumbo omuntu ali mu America na muwo butwa na afa ulaba lumbo omuntu ali Canada na muwo butwa na afa na yatu omuntu ali etaki kitigeza tuina kwatira wamu tulabenga tubanjani lumbuye Fred Kajubi na esinga bamuta oliem okero government ya Uganda yegenda okunyonyola ensonga zaayo oliem ajja kutunyonyola lumbuye ali ruddawa tukole kisoboka kyonna bamemba wa parliament babuuza oliem lumbuye ali ruddawa kuba yabagambye atuka lere atuka kiro kya lero abali ku ground e Uganda bamemba wa parliament betwalonda mutuyambe ekintu kimu mugende mulabe oliem abanyonyole lumbuye Fred ali ruddawa abali ettake mugende ku Turkish embassy mubuuze lumbuye yali ruddawa tuleme okusirika obusirisi abali ettake buli omu ayogera kiki buli omu akugamba lumbuye namulabye buli omu akugamba namulabye naye wali olabye ow'ekifaananyi ky'omuntu ekitafuluma nga n'ekyomuntu abali ludda we watali kamera bafuba okulaba nga tufuna ekifaananyi ky'omuntu oba eddoboozi ly'omuntu naye ffe tunaakakasizaawa nti lumbuye kituufu ali ttake nga tunaba kulaba ku kifaananyi kiva ttake nti lumbuye wuuno wano ali mu custody ttake kubanga ye Uganda bo basubayinza obutakuwa kifaananyi ng'ali Uganda okitegedde ate era nabo bayinza okuteekawo embeera egamba nti tulage bannansi tuyina amaanyi nti lumbuye twamuleese naye mwakirabyewa ababadde ku ssaawa entebe buli omu agamba nti lumbuye tannaba ku deporting bakutuuka abali e Rwanda bakugamba lumbuye tannaba kuba mu nnyonyi zaatuuse kiro kya jjo kya leero twebuuze lumbuye ali ruddawa tubenga abantu abakulu twebuuze lumbuye ye ali ruddawa so tugende ku Twitter tuongeremu amaanyi nga bwe tubale tuyina mabega wali yonna tulabenga tubanja omusajja waffe asobole okukola ki asobole okuvaawo basobole okumutulaga so sijja kwogera bingi nnyo era sizze kwogera bingi nnyo tugende maso n'okubanja musajja waffe tugende ku Twitter account tugende ku Facebook account twatakinge buli mbeera yonna taxi embassies taxi because ebitya tulabenga tusobola okufuna omusajja waffe nja kusaba nga sinaba kuvaako tibona abawe ekikyusemu kyonna tujja kudda naffe tufuba okulabanga tufuna kube tumanye ettake batuwe ku kifaananyi kyonna ekyalumbuye oba batubuulire nti ali ku polisi yegindi nga bwe banagamba nti ali ku CPS ye Uganda batubuulire lumbuye ali ku polisi ku polisi ki ettake gyali gye baamukwatira nituve mu bya wolokoso tuve mu byaki twebereremu leero kiri wa lumbuye enkya kijja kujja wuwo gwandaba nawe otandika okulaja nanga banno bwe balajana essaawa eno mubeere bulungi mbagaliza olunaku olulungi.
Bana Uganda mwenna abakatwe yonga ko wano. Bana Uganda mwenna mbaniriza abakatwe yonga ko wano. Sijja kubuuza olw'ensonga embeera gye tulimu ya kiyongo bero nnyo, embeera gye tulimu tena bakutereera nga bwe tugyetaaga. Nja kwebaza mwenna mwenna, nja kusooka okwebaza mwenna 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 abavuddeyo ne mukola attack ku buli wamu. Nja kubeebaza mwenna mwenna mwenna, nja kubeebaza mwenna mwenna okuba nti muvuddeyo ne mulwanirira eddembe lya munnaffe Kajubi Fred Lumbuye. Nze nno ebiseera ebisinga abantu abasinga bo baba bamanyi nti Katonda taliiyo mu ggwanga mu nsi. Abantu abasinga mwenna buli omu ebintu abiraba bubwe, buli omu ebintu abiraba bubwe. Naye kye mbadde nsaba nga ntandika live yange ne lunaku olwaleero, buli omu akole lolo ye, buli omu applying lolo ye. Kajubi Fred Lumbuye yakwatibwa, njagala mpulirize bulungi. Bwamala okukwatibwa, Ferendu kitegeera nti Fred Kajubi Lumbuye akwatiddwa. Naye njagala mumbuulire abali ku live eno,